Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumwa ab'Obutiko mu masiga amaawufu era nga gano wammanga ge ŋŋenda okutuusaako gatuumwa mu masiga gano erya Kabanda, erya Nalumoso, erya Kitimbo n'eryabayegga. Abaana ab'obuwala ko n'abo ab'obulenzi mu masiga ago ge nkumenyedde erya Kabanda, erya Nalumoso, erya Katimbo n'eryabayegga. Abaana ab'obulenzi be bano: Kasirye, Wagaba, Ssemugooma, Lubogga, Kyagaba, Ssemagonge, Lumala, Ssemugonda, Namutete, Dibya, Ssekweyama, Naminya, Birikadde, Ssemugwengu, Balinnya, Katimbo, Ssebulindye, Kabu, Ssekiryowa, Kikwekwe, Kyazze, Ntamba, Lukubaga. Ago nno ge mannya agatuumwa abaana b'obulenzi mu kika eky'ab'Obutiko mu masiga ge nkumenyedde waggulu. Kati nno gano ge mannya agatuumwa abaana ab'obuwala: Naabagereka, Kagabane, Najjuka, Namulondo, Nakyagaba, Nakyazze, Nannozi, Nabuguzi. Ago nno munnange ge mannya agatuumwa abaana ab'obuwala ko n'ab'obulenzi mu masiga ago. Siikulwiseeyo nkomye wano kanzikirire ekyaggwe tuddiŋŋana ate ku mulundi omulala nga nkuwa ate amasiga amalala oba amannya agatuumwa mu kika eky'ab'Obutiko naye mu masiga amalala. Ayi Katonda akuuma Namulondo.